Iye mchalo wa ita Immaculate Nabiryo kwa kutegeza kutugira kwa tutambula na yenga tujukire bia 5 ya solo kwa tenga vitambula mwemu kubuiba wa solo kwa tenga kuba baka itapuwa kwalite yaka kuwa no mugenzi po jobu kafero abajukire visere vyo tulimuchikado na kuruwalero iranga ya kuwa na kaimba kano naiti kuma uo ofumbe nombu kuru wa ita Livingstone Kasoze kakuwa no mugenzi Livingstone Kasoze baka ita naiti kuma uo wawona kaimba kano mchala kaya kuba yeka baka ita akabuzi kamaka bamita na video Immaculate gutugero kuatenga togera kona ko rwale samwe nile chikasa tumubiri bora so kuatenga tumbure twi mu vintage winners de chiba chikade ye mchalo ye guwaita Immaculate Nabiryo ya tufako mwako guwa kume ya biri kumina mukaga nga satu omwezo guwa kusatu odako urajeja weze vyake na mchalo ya tufako iranga limuto wa hama nivasu dege tukero kuwa tenga tuogirako ebyasolo kuwa tenga bitambula haba mujukira oburungi oba deto mujukirako kati onako urwai tukira kuwa tenga tukutegezako yonagi wasolo kuwa tenga bitambula kaimbako kama mchalo ye guwaita Nabiryo tukero kuwa atenga tuogirako Ebi mwe mizanyo je solo kuwa tenga zanya kumu nyimbe zimu soko ulizemu katintuje Aba antuba jutenda Inda kwa soko leke sebo ulaga u Anenda Kwa mtuwe ya kada Haa nati na kada na manda amba Kwa mwanda nkumi ya kumula mumuzi ni aba antuba jutenda Aba antuba jutenda Nde sebo Aba antuba jutenda Kwa kukwana tolimu utuba kulinza zembate si kulinzo wanda Nanda wakwa kulinze Aja aja ulagu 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 Ye mchalo ye gubaita Immaculate Nabiryo yatufako mwako gwa 2016 omwezo gwo kusatunga satu ngakatini nyo mchalo yo azali wasadize bubondawo iranga mutowo omukulu gubaita hama nibasude ira yasobola kubatenga funa kitone cho kuyimba nga mukulu yasobola kubatenga chitambuza ira yatandika mchira cha baita rukwata jitasengaze echali cho mukulu gubaita Moses Katende ngaliwa munesese nako no mukulu gubaita Livingstone Kasoze abasobola kubatandika chibine cho mpola pala rukwata ira one muganda gubaita hama nibasude yasobola kubatenga ya musikirizo kubatenga igatako chibine chabaita rukwata jitasengaze wabulanga mwaka gwa 1993 yasobola kubatenga yeja ula kuchibina chibaita luku wata jitasingaze omukulu hama ni basuda watandi kechibina chibaita kabula da performers professional singers chasoba kuatenga chitandika elate soba kuatenga hile bila muganda wegubaita Nabiryo elate basoba kuatenga kubo muziki gabali mukabula da professional singers yaliye yetabu enyo emiaka na emiaka abajukiro budobo mwabulanga mwaka gwa luku muenda chenda muetano mchalono gubaita Nabiryo basoba kuatenga mistura elanga hama ni basuda yasoba kuatenga muteka mwaka sente ayurikire landani olwembera nti omukulu gubaita Kasoze yali atandise okubatenga agwirana n'omukyalano gubaita Nabiryo ngo bagamba ensonga zonna ngoza sobola okubatenga zitambula wabajukire mpalo yo mukulu basude n'omukulu Livingstone Kasoze awonno Nabiryo na amustra kwegende landani mumbere yonge sobola okubatenga etambula Nabiryo yasobola okubatenga wangalire landani akadde akasobola okubatenga tambula wakati wo mwaka ogumu n'ekitundu n'emyaka ebiri ebyasobola okubatenga bitambula era nga asobola okubatenga teyazika ku muganda wa Mani Basude olw'embeera nti obudde obwo yali akyali mu landani
Omuchara kubaita Nabiryo nonga akomye okuva mu London yasoro kwategata mu kibina kibaita Diamond Production nakube nyimba nyingi nyo nomukuru kubaita Katolugwama MP akadde kano baso okwate bakube nyimba nyingi nyo ngabali mu Diamond Production ngaka imba kubaita Serebu kirabe biso enyimba nyingi zisobola kwatenga kuba mu mbere yo muchalo yo kubaita Nabiryo nga tuchagenda maso mu mbere eno eyechi kadde vintage Wednesday Eranga mwaka kwa 2016 yasobola kubatenga asome kitambira kye misa obuddo abwana mukuru we Chance Parish Father Boniface Kaya bora yasobola kubatenga kulembera mu mukolo ngabagenda kubatenga baziko omuchalo ono babirye omuchalo ono kubaita Nabiryo Immaculate ngabali bubondo embera yali bwete soko ulire bino bya 2016 Father Boniface Kaya bora yali asabira omugenzi kwatabira kido bye etumwa manya netumwagala Atentumuweleza mwonsi na tumuweleza mbila girebio Eguru chediba galija tusuwa Biba tulili kumpi Elatiba tulili de kutambula kutambuse kulituka Yembeleyo Elangaba imbi wanji yoma soru kumate nga baja Omuli Joffrey Lutaya Katolibu wa masoru kumate nga bao Wabula yafuna echenda kunyo Uloku bina ntibaliba kamulo ndamu pali ya menti Bili kumina mukaga Nagama ntinabidyo yali mokubatenga lya kusenteze iranga kigamo nti kirade kyaso lokwatenga chimbale mbirizi yali kansa nenge chenna ko muchalo ono yafata zadde mwana wa denogo na ye yali omusika awe gwe nkulete do nako olwalero omukuru Paulo Katolibu amayogera bwati unteka teka ngulumbe ngagamba nti omuchalo gubaita Nabiryo yamuleka unga akasente asobode kubatenga akafuna lete yakali yako wadde Nabiryo agenze bwati naye manyi nti agenze si munyivu nyo musanyufu ekimusinza ekunu mati nfuse meba pala mechatenga Nabiryo ekyo kinnumye nnyo twasobode kubatenga twogera kono omuchalo yali omusika we gubasobola kubatenga batekawo olwembeera nti omuchalo ono tesobola kubatenga azaala n'omwana n'omu era nga kigamba nti wakati w'emyaka ana mu etaana ana mu mukaaga yasobola okubatenga afiira ku mu 2016 nayodekereko n'omukyala muwala wa Hamani basudde nga ye Nakato basudde era ng'ayogera ku nteekateeka Senga we byasobola okubatenga amulekera akadde kano omukulu gwaita Katolibu bwabasobola okubatenga amusayininga mu Diamond Production era yamugamba bingi nnyo wabula ye omukyala ono yali tamanyi nti kyamugamba ajja kubatenga akiraba akadde kano Katolibu amagenda mbivulo eby'enjawulo ng'ayita Nakato basudde basobola okubatenga bayimba olwembeera tasobola okubatenga akola practice ey'enjawulo naye ng'akadde kano agambye batrayininga n'omukulu Katolibu ama sooka owulire emboozi eno eyamuwala w'abasudde wadde yatwalibwa tuba tuli bakulu naye okuva lwe yafa nina nenzijukira emabegako awo yampita n'onyaga mwana wange basi teweemanyiza kuwanika nanyimbira wansi eddoboozi kimugaase gabulutanika ng'obulago bukwata kaŋŋamba ngubuulireko kuranga kumakya ogira amazzi nga galimu akabugumirize kati oteeka muliremu ennimu oginyonye ne soda yakusobola okuwanika nabikolako ebbanga ettonotono nyamba ye naabampi nembi eviirako luba teruli busasengange wamaze okufa Katolibu amampita okuyimba ennyimba za Nabiryo kati awo nambira nti sengange yangamba singali nazikozesa singa siri bulungi kuba ennyimba za senga wange ng'alinne Katolibu ama zakuwanika nnyo ziri waggulu nnyo obanga eddoboozi lye lirimu akakwatira tosobola kutuukayo giyatuukanga waggulu era kirabe ebiiso yakitaba asumbuwa muko eba nyimbye ne kato okay oba ne kato ejjukira ayita wansi ate nange njite wansi kati kitegeeza kato yabadde akuyisa okuddayo mu Diamond nsiniyakisenerindi nejuwerako abangamba jangu kwata nenyimba era nengenda bambi neryansombadde nzikola nga tukyagenda mu maaso Katolibu ama omukyalo ono gwe bayita Nakato basudde nga yasobola okubatenga asikira omukyala gwe bayita Nabiryo olw'embeera nti Nabiryo teyasobola okubatenga aleka omwana n'omu wabula ng'omuwala wa Hamani basudde gwe bayita Nakato basudde omu ku balongo yasobola okubatenga amusikira ng'akyatunyumiza emboozi yonna nga bwe bitambula senga we yaleka abaana bameka senga teyazaala mwana n'omu mwana w'ekibanja musikawe inakiriki Nabiryo teyazaala mwana n'omu nze mwana we gubanze musikawe gwe musika wa Nabiryo ekitegeeza nze njogedde ne Nabiryo omutuufu yennyini kati ensonga era ndani yagendayo mwaka kinaye
Okay. Kati ya kasera kwa wala na ye bichi acha kulosa okubera mu music oba. Tuchageda maso n'Embooozi omukyalo ono gwe bayita Immaculate Nabiryo yatufa ku 2016 ngajiweza emyaka ena gyaweza ono okulwa jjo mukyanga tuvaako eno yesobodde okubatenga esembayo era ng'omukyalo ono yesobodde okubatenga ategeeza ebaza bonna basobodde okuba tebawagira Diamond Production nakato basudde n'abawagira Kabula da professional singers nga bategeeza nti budde bonna bagenda kubatenga bagiza ku luguudo esobola okubatenga etambuza ensonga era ne bategeeza nti nga biba omwezi ogw'omukaaga bagenda kubeera nga bajjukira nga buli mwaka hamani basudde nga giwera emyaka 23 bukyanga tufaako era bagenda okuba tebakola ekivulu ebubondo yasobodde okubatenga ategeeza bw'ati muwala wa hamani basudde bategeeza ku nsonga za senga we naye mandi abali bagala senga wange Immaculate Nabiryo era nga bagala ne katoluwama kigeza nange wa banjagala tobola banaye kati mbagala nnyo era mbagamba tebajjanga okomewanda bale bagala muwala basudde yadde gwe bayita nakato bandi bajje bawagire wadeyandiwa era iyate gwemukaga gula kyokutuuka ndeta kibulu obondo kubba musejjukira basudde naye zemyaka 23 mukutaka era tugenda kiddamu ekivulu nanti nga tugala kuwerawo nga biri mumeka ngejjatanga 13 yera kuddamu nyonyo ennaku z'omwezi eziri awo kumbi bali kakikola nga 8 kubanjagalanakulasata dda abantu bakeerakuerakamu naye nga nkireeta ogw'omukaaga mbagala nnyo bannange mulabe kumbeererawo bannange nakato ate yo Kabula dda mwagifiisiza ddala oba kakati mukulu munnange akwite na mukulu munnange kali ntuba Kabula dda bino twasooka ne tubeerawo kubajjukira kingi nkuze nakaseera kati kaseera yankubize naye Kabula dda njiyindiddemukko nga nkuze ngera music mmutegeddeko naye bwenjogerako ne maama kubeera maama mbadde naye akasinga okumu meeting bwe mmugaba maama banneerangamba mwana wange tofaayo kasita tunaafunira ebyuma Kabula dda ejja kuddawo tegeeza ebyuma ekirwadde kya Kabula dda naye ng'abakozi akabula dda naye ng'abakozi akabula